Mwe baana mmwe. Biological father bambi afulumizza akayimba kajjaliya naye akafulumirizza munyiike empanvu, munyiike ennyingi sempanvu. Awandiise n'agamba, "Hello Jalia, your song is out on my YouTube channel. You'll find it there." Naye n'amugamba, "Jalia, omulundi omulala wofuna obudde okukola n'omuntu, omuntu omubalangamu katiibwa n'omubalangamu amagezi. Ne miliyoni y'emu maama wo gye yampa, management yange esazeewo bagenda kugikuddiza. Weebale nnyo, weebalire ddala. Nsigadde nze Bruno K, biological father." Ibambi kataata. Kakoledde bwereere. Akayimba akanyumuwe katyo. Kale singa erinnya lya Jalia liggyewo Bruno K n'oteekawo Farida. Kubanga byonna byebimu. Farida byakoze byebisinga n'obulungi. Wadde oteekawo erinnya lya Farida. Erinnya ne livaawo. Naye anyway. Tugenderaawo bannange. Ate mpulidde ennaku bambi biological father has been used. Bambi biological father.